Empalana ba government official temulina kukusina njagala uwa bomu ayingire mu parliament agiteke ko bomu mudemu mwogere mudemu munyimuluza nyo tino Uganda ensi zeshepinga bagenda ne basiba obutayi ne yetuza wali simanyi sipikolanya empalana emuli ku mutima ku dini toina na chongamba Sino usimanyo oranyo. Njakalaba kukube bomu mchitebe mwotu do obuko. Bia mwoto kusiri. Kuwa ilizaba sinamu. Kuwela na mutima mubi kubu sinamu. Bantu mwaba muli bantu babi nyo. Buli chigude wo. Mulo oza tuliba siru tatusomanga. Kubuli chigude wo kunsi. Nabela budala. Kamada. Yusufu. Amiri. Twaha. Every day. Yes. This is the final channel B in the know. Ngabuli jotu kwa updates zenja ulo. Unakuruwa lero. Wali wakatambi akatambula. Aka inzo kubange. Sawa yona. Omukulu isima all access. Akatambi kano kadino kumuletele vizivu. Era awoleleza isima. Ndoza wandi yongedeko kumateka. Noverango limukugufu burunji. Evi gambe bitambula. Bitambula kumutimba gano buli woraga bakulaga isima nga yekokola eranga gamba ye awagira naba tujju embere no yavudde kuchi buli wabera bwo buzibu bonna government evayo nesoma amanyagabo abateberezebwo kubanga yobadde mabega we chikorwa ekyo butujju obe ekyo bulumi kyonna katino wechejeda kino abasirambe basingo kulabikira ku nkalala za polisi wabirawo butujju ngobo Era ne baba linkinga era basiramu buli abera bwe kizibunga kino buli musiramu abera mukutya era basiramu banji bo balowoza ndi government ebalwanyisa lwa dini yabwe obanzikiriza yabwe eyendoza mweri mu basiramu era obo oyogera nabo bakubulira ne bagamba naye banaye omusiramu anatuula wa omumerika nga yajira omusiramu n'obutujju kye kibagatta isima akatambika kanonga akubulira naye Yes, ebigambo bikau. Naye n'abasiraamu nabo balabika. Balina we batuuse ne bagamba naye katwogereko. Lwaki buli musango ogubaawo gubeeramu abasiraamu. Kankwe isima jjajja ichuli akunnyonnyole ku bintu bino ye nga wayabirabye. Era n'akatambi akazunga nga kalaga nti mukau nnyo. Isima ndabange yanyize nnyo. Yanyize nnyo. Wainzo kubawa ensonga eya munyiziza nga abayo gedde nagamba na eba nayi buli sawa abera umaru abera isima abera faruku abera ani na ye bigambo byawerekeza ake bilala sibirunji nnyo irandoza anamuolereza yetegeke wenge kuntambula je katambulamu karagandye sawa yonna polisi ejja kube mweta aganyonnyoleko kubisingako wano nze kambi kuwe na yati Government yo Museveni yansobera obulinkigwawo ogamba pig. Choko olumala okwata budala Hussein, Yusufu, Kamada. Otegezi, government yitegezaki. Pig ya budala. Every time they do bomb. Pigs. These swine pigs. Then after, wabakwata ate swine pigs. Abera budala Yusufu. Kamada, isima. Why? Okubera no musilamu mu Uganda kumira moyo. Okubera musilamu mu Uganda kumira moyo. Banna. Tuli just 2% of the population. Na ye omusilamu nabera wagwahinga muntu tayagalwa mukka mu nsi eno Uganda. Simanyi kye twakola Uganda abasilamu. Buli we batuuka okukwata se. Budala. Isima, Abudu, Twaha, Yusufu, banangi. Ne wankubadaba temujebali monsinga basilamu. Wali wachotuka noga aneda banangi. Buli wabaku ataba takawesa. Budala, Yusufu, Kamada. Nebaku ataba sekatumba, Yusufu, Budala, Kamada. Nebaku ataba seba wa mama fina, Yusufu, Kamada, Budala. Nebaku ataba kubaba silamu, Yusufu, Kamada, Budala, Salimu, Abdulrazak.
ba police officer ba CMI mwino tulaga kukatiba ke mukoze so kubanga Eva mukwata ba silamu boka temwaga tulimba namwe Eva wano koni yali mukatuli chinga awereza ne muko ne mukanisa yatta abantu emyaka abiri tewali yagamba nti abakatulichi ba terrorist era simanyi we bakwata Jacobo simanyi we bakwata Thomas simanyi lunaku le bakwata Dennis simanyi lunaku le bakwata Patrick na yenga koni yali awereza mu church ate koni na abantu emyaka makumi abiri naye omuntu olukola ke ekintu bannalukalala abasiraamu teriyo bannalukalala bakatuliki never tewalibeerayo nalukalala mukatuliki tewalibeerayo nalukalala wa dini nalukalala ever alibeera musiraamu victimizing mwenna abantu mbabuulira wadde abasiraamu tuli batono batya newe muli tutta ku mpalana temuli malawo obusiraamu naye n'olunaku luli balumu bweruti bweruti tulinyiga muli kakasamu mutta abasiraamu intentionally mu Uganda mutta abasiraamu intentional buli we bakuba bomu abeera Budala abeera Yusuf abeera Kamada talibeerako Thomas naye olunaku lumu wallahi tujja kwekyawa ekiba kibe ekiba kibe ku nkwata gye mukwata abasiraamu waliwo we tutuuka ne tugamba njagala omusira njagala owa bomu ayingire mu Gazaland agikuba okuva waggulu mpaka wansi mutegeere ni awuji kuba mujja tuletira utandiko wagira abatujju wallahi mujja tuletira wagira abatujju nkubulira kubanga wekiba nti Eva buli bakuba bomu babeera babudala nja tuuka mpagira omutujju mugambe toyita kupi togenda ku CPS yingira mu Gazaland ojikube eve waggulu etule wansi tulabe emirambo jimini kubanga mutu sobedde omukatuli kitali ta ku muntu omupolitestant tali ta muntu omuntu yekali to omuntu aliba musiramu eyo intelligence nafa tujiganye kuluno tujiganye CMY geno abe kandi tujiganye geno bakwato sibe mu batte mwe muli manya nenga ebyo bi ebyo bi ebyo bi investigation ibya mwe tubiganye mu bikoze satima mu bikoze sabutagala busiramu mu bikoze so mutima gonna gonna nenga ataba siramu bali just 1% oluna kulumunja kugamba wallahi ngo musiramu ngame mutab nsaba omuntu wa bomu mugai toyingira ku parliament nedda yingira mu wino oliokojite kwa mutulete do kugamba yoke kasta mututadde moyo position ya basiramu be batemu katuwagira lumu omutemu kuba ya hizo tuku makatina mwe mutta abasiramu neba naba bomu bomu gwe kuba tesosolo ba wano waliwo omusiramu bate wali kati omusiramu ye victim in the middle bamutte mabega bamuttane maso kati omusiraamu akolechi ngoli mutabuliki kitegere ne site kwagalangako kyovola bamwe mujula misango ngoli musiraamu todda mugenda mu Kampala gogwe bagenda kwata bagezese ngoli musiraamu kitegere eno government teina kyekuyinako ku mutima kabenze isimajirwanirira nze nkimanyi nti one day any day, any time, bagenda kunkwata. Nse isi masina muna kantuke ndia ombu nochi, inchimanyi any time, any day no, benyini bagenda kunkwata, nga bako ze santi kubanga ndi musiramu. Na ye njagala okuddamu. Inse isi mandi mutabuliki, wallahi, billahi, tallahi, sirie kwekerera dini. Sirie kwekerera dini ya busiramu. Siriva mutabuliki. No matter what, ne wenda bomutabuliki nga yakubya abantu bomu, siriva mbutabuliki. Kati mwale nuku simanyi, na yeru nakulumunja kusaba mukama Katonda ngambe, sisi faba temu. Unwa bomu yingi lija dala na mirembe kathedro kusande. Oba male mwemba, buvinyo wonabu buke mubanga nebulevulandi wabwe. Inja kusaba ngambe teralisti yingi la muchachi, anti faba temu. Katujikube chacho mundi oku. Batusibe chigwe. Insi nebiranga bulisawo musilamu ye mutemu. Ebyo bi investigation ibya mwetubiganye. Enanga. Muwala n'abasiramu. Muwala n'abasiramu enanga. Mwenaba kulembera polisi muwala n'obusiramu. Mubukoze soku. Museveni abalowoze ntino munonyereza nnyo muina mpalana. Kubusiramu. Tayinza kubange yatakatumba ye Budala. Tayinza kubanga ye yisima. E yakuba kawesa ye Budala ye yisima. Yata abasiramu ye Budala ye yisima. E yata bulibu ya bata. Sia.
kabule ngane bi investigation jeno abeka ndiwo wa CM wa inkuburi oli mukwano gwangi bi investigation lyo tuligaya CID muri bakwano bangi naye ku deal bi investigation ya mutubiganye mugende mubate mutababwerere buli muntu akimanyi mulondola basiramu na yensaba ba terrorist olunaku rumu o terrorist ingo mpulira nsaba olunaku rumu oyingire mu church ojikuwe levuland abuke mu banye nsigo zi zigende ku ceiling mulioke mutegere nti nafe twecha wate tuli bantu mulekerawo mutima omubi tubabadde mu banga muwasiza banyina fe nene musigalanga buli sawa muwala n'obusiramu ngate tuli bantu batono nnyo muli bantu babi nnyo ku mitima muli bantu babi nnyo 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 police CMY CID muwayiriza temutulaganga kubukakafu bulaganti abasiramu be batemu muyina bubezi nugu nayo olunaku lumu omusiramu ali ekyawa n'ayingirira ddala ku kitongole kyammwe kwennyini abakuba bomu nemuvulula temuza bomu mwe basosola mutunyiza notunyiza ne mutumalako emirembe njagala olunaku lumu owa bomu onkubira abasirikale muyina nnyo ennuku ku mitima nga tubakoledde nga tubasavinze kike mutuwadde mu NNC wali olabyeko omusiraamu nga prime minister wali olabyeko omusiraamu nga prime minister wali olabyeko omusiraamu nga mukulu emmengo njagala owa bomu lumu agenda akubenga muli mu kabaka azirwani akube bomu mwenna museetere ku ttaka gasiya ne mumalako abasiraamu emirembe njagala owa bomu lumu nga muzinaazi n'ebyemmengo ebya kabaka ayingira alyoka abaseetule mujja kutega musimanyi muli nsaba owa bomu oyingire mu nkuuka nsaba owa bomu oyingire mu nkuuka nga bakyatendereza simanyi kabaka ote gwake muli bantu babi nnyo mu Uganda buli kintu musiraamu tetwetaayako tetukola kintu bulwe bakwata aba Yusuf Kamada Abudala buli ate nno tubigudde namu tukimanya akakodyo kamumwa okuva gavumenti eno we yajja okukyusa amannya kubaddewo tumanya abantu bangi be bayita amannya g'abaganda nga si baganda tumanya abantu abeetuma amannya g'abasiraamu okuvumisa obusiraamu nga tulina n'abakulembeze nga beeyitanga mannya masiraamu we baabeerera mu nsiko kano akakodyo kamwe ak'okuvumisa obusiraamu tukamanyi bulungi nnyo mweyitanga buli linnya kuvumisa busiraamu tewali beerayo terrorist mu katuliki tewali beerayo terrorist nga mu protestant tewali beerayo tolikiwulirako mu bazungu omuntu watta omuzungu watta bagamba ayina mental illness omuzungu waakuba abantu mu America California ku ssomero bagamba ayina mental ki illness omuddugavu omulala bagamba yanywedde enjaga omusiraamu bagamba terrorist naye nga muli bantu babi nnyo ku ddiini y'obusiraamu neene we mulikolamu tya ffe tulinalo wallahi billahi talahi ffe tuli baalo nga we mugenda obba waayiriza be mwasiba ku kaweesa bakyaliyo be mwasiba ku Katumba Wamala gye bali be mugenda okukwata okuva ekiro kya jjo gye bali gye tujja okusaba Mukama Katonda wajjeyo omutezi wa bomu tumugambe yingira mu Gazalandi togende eyo tolina bw'ogenda kutta yingira mu Gazalandi olyoke obagatte kizimbe kiramba mujja kukakasa naye niwe twandiyagadde okwagala Uganda kisuka omuntu osukka w'omuwaayiriza n'atuuka n'akoma ne woba n'omukozi awaka nga buli kibula gw'owaayiriza atuuka ne yeekyawa lwaki w'abasiraamu we basomera bomu abalala we batasomera w'abasiraamu we bakolera effujja abalala batalikolera wa nsaba terrorist oyingire mu Namirembe Cathedral nsaba terrorist oyingire mu kyaki yonna simanyi kyaki nga batudde ku ssande njagala tubamale mwakajja njagala terrorist amale mwakajjanja bannayuganda abalina empalana ku basiraamu njagala terrorist onyingirire mu Namirembe Cathedral
Ote bomu amagawuni ga father galoke gabune waguru wonna. Yes, anti mutandise wumpalana. Niwe tuli bakolere kirungi ku mitima temusima. Niwe tuba wabanyina ni muba twalanga tengatete muchusiza na dente musima. Muwa hizo omusilamu buli lunaku buli lunaku buli lunaku buli lunaku. Ne mutuleka mu mbere nze ndi mutabuliki wallahi. Billahi tallahi ndifa ndi mutabuliki sigenda kwejjusa sigenda chusa mu lunaku no. Isima. Ono. Hey, nze ndi mutabuliki proud one. Na ye njagalo lunaku lumu ba njagalo wabamu ankubire simanyi Anatoli simanyi owesigire mu abawayirizo obusa njagalo wabamu ajituze kumu abantu abapolisi abayine mparana ku busira njagalo omuntu wabamu ajituze ku kitebe kyonga woligwa wayiriza bakukube bamu ensigo zibuke zigende ku siringi okujjawo kubanga ne muyine emitima emibi omusiramu yabakola ki omusiramu kiki yakola abalala kibatakola. Banange buli lunaku nabeera omuntu omumutubuulire enanga tubuulire okozesa katiba ki tubuulire okozesa katiba kyakalaga nti omusiraamu Eva yalitega bomu njagala bakukube bomu enanga owulire maama wategere nti si basiraamu empalana enanga gy'olina ku busiraamu empalana b'ofiisa gye muyina ku busiraamu empalana ba gavumenti ofiisa gye muyina ku busiraamu njagala owa bomu ayingire mu paalamenti ajiteke ko bomu mudemu mwogere nyongera kujukiza anta amawulire gano gakutusibwako Home Connect Properties Uganda Limited bakafulu wechitu kakuchia real estate endoza ayisima kizibu okuyimirira no gamba anti mutufu atira kizibu okuyimirira no gamba anti mochamu naye chenyinzo gamba yayisewo nganze ndaba anti yayisewo olwensonga polisi bisale bisinga bagamba omuntu omulimu gwe yakugukamu okunonyereza biki ebyo simanyi nnyo bya security sisubira nti simamanye bya security sisubira nti abimanyi naye polisi wevayo ne kugamba statement jiwe benefit of doubt yabatuse mu koti omuntu asobola okwejerezebwa kuba banja abatuse yo mu koti ne bajerezebwa naye atera ne baganda bafa abasiramu bawuliranga banyigiriziddwa. Bawuliranga banyigiriziddwa. Ekyo n'ekintu kiva ku generalizing statement si. Naye ndowooza kiva ate mu ffe eno mu bantu. Kuba poliisi yo bw'esoma wali erinnya. Tevangayo n'egamba nti abasiraamu esoma amannya gundi, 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 gundi. Then ife abantu ne tudde ne tugamba nti abasiraamu, bannaye abasiraamu. Ne bwe tulina mikwano gyaffe emisiraamu nga bantu balungi nnyo. Nga balungi nno ddala. Tulina bakadde baffe. Mbona angulira n'enkoko. Tulina bakadde baffe. Sisuubira nti nno waliyo famire mu Uganda. Nga kika. Nga kiri awo nga kyo tekiriimu musiraamu. Kati omusiraamu oyo. Taatawo, jjajjaawo, kojjaawo. Bw'abanga muntu mulungi. Ng'era olaba muntu mulungi. Then totunuulira misango gino ng'egikoleddwa abasiraamu. Abeera muntu sekinnoomu. Sekinnoomu y'aba akoze ekikolwa bw'ekityo. Sisuubira nti twalisomyeko mu ssomero oba ne tukolerako mu kifo. Oba ne tusamba omupiira mu kisaawe. Gwe tunula mu kisaawe w'osambira omupiira. Tewaliwo muntu atalina linnya lya kisiraamu. Kyekintu kye kimu n'abantu kye balina ku bantu abasibye enviiri. Oh, asibye enviiri abo bayaga. Oh, asibye enviiri oyo muyaga. Oyo musiyazi. Tugamba naye. What is statement? Muzi kubangawo omuntu ajajingibwe kubikolwa bye. Yi. Eh abaganda balina enkwe. Jobera yoteri yo banyampi balina enkwe. Eyo omuganda. Oh abaganda balina enkwe banaye abaganda. Kati buli muganda. N'omuganda mukwano gwo. Buli muntu tumutunulire. Yennyonnyoleko nga yo omuntu. Kubanze nzikiriza. Obubi bw'omuntu tebunoonya ggwanga. Tebunoonya ddiini ye. Bunonya iye muntu oyo. So kusanga abanyolo balogo. Musanga omunyolo omulungi. Oba omusogo omulungi. Kati ate bangamba abasoga babbi. Oba abasoga webati. So tulekerawo okola statement nga ziri general. Buli muntu tumutunulire mu nkula ye ey'obuntu bwe. Era waba akoze omusango.
teye kweka mudini ya balala abuze buze mfaye faweka teye kweka mudini teye kweka mugwanga teye kweka mumunsi kujako anayo aba Nigeria watu sobe obananga omfuse nga mwate abantu waka ha no kwa mukuba Nigeria bamfere bamfere ne kubera ko kwa kivudde anyway giga mauri agari okusinzira nga jobo muweza abaluse president na wandike kiwandiko era nga we kyasubiddwa kubera olwabaluse abasiramu ne bagamba tufudde era nga we kyabadde era amanya agaze nga kyenda ku kikumi ga abasiramu kati akatambi kano kwe kavudde naye ndowooza mufo ky'okunyiigira isima gavumenti yeetaaga etuule n'abasiramu wakati omulangira nga kasimu na kibinge abasiramu abaamaanyi abasiramu kati ngono yali owa hotel afirikana tosobola gamba nti ye yali mulungi teyali musiraamu waliwo abasiraamu nga mu butuufu sigamba nti waliwo abasiraamu waliwo abantu abeekweka mu ddiini just kukoleramu bintu byabwe naye nga naye simaano byayogedde ate abamu beefuula abasiraamu nga si basiraamu abamu ne beefuula abaganda nga si baganda nga just cover ndowooza omuntu ajajingibwe ku kikolwa ki oba ku bikolwa bye nyongera bwongezi kujjukiza nti Home Connect Properties Uganda Limited ekutuusaako amawulire gano yakoze QR code mwotunuza bwoti essimu yo giteeke mwogitunulemu bwoti QR code eyo ekubuulire byonna da final channel byetagambye ebikwatako Home Connect Properties baina ne Centerland Centerland eyo obeera ne sente zo mu banka ng'olina account mu banka ogenda n'osonga ku poloti nti eyo yo sendina yo Home Connect neyogera ne banka nejisasura ne banka nesasura poloti nebajikuwa banka netwale ekyapa gwe n'okulango sasura banka hii kibayise Centerland nuza nacho kikola okwanguyiza okufuna property eyo oyinza osasura ke kitundu atoyagala okukoze sawo obusente bwa mpola mpola kati oba osasura banka mpola mpola ngate wokoze ttakalyo yo Home Connect Properties Uganda Limited. This is the final channel. Be in the know. We out for now.